Hash 1369. Okusomesa olulimi Oluganda okulubunyisa ensi bwe luba lutalo lwa kulwanibwa bukende. Omanyi lukirako olutalo lw'ekibanja n'omuzzukulu alusanga. Naye olw'okuba nti emmandu embi evumaganya agisamirira, kanneekwatiremu. Sijja kukukumuka nga mmandwa ŋŋenyi. Nze Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro, era nga olunaku luno olwaleero ngenda kusomesa ku njala. Tulina enjala ez'ennyanjula, ozimanyi? Ezo zibeera njala nga njeru nnyo, nga zitangaala. Tulina ezakibulira. Ezakibulira zibeera zibuliramu nnyo, ziyingira nnyo, osanga olwala nga luyingidde nnyo mu lugalo. Ezo ze zakibulira. Tulina ez'entoogo, ozimanyi? Zezo ezibeeramu engeri y'obukuubokuubo. Ezizo za kika ki? Tandikira awo. Naye abakyala ennaku zino, nze omu ku bavumirira abakyala abateeka ebyalayala. Omukazi alina ebyalayala afaananamu, alina engeri gy'afaananamu Namulimi. Namulimi omumanyi? Likey.